Munkube efudde mbyeki ekikeesezza olwayo kigambibwa nti evuddeko omuliro guno ogukutte ne gusaanya ebyuma bya kasooli nankuwadde mu disitulikiti y'e Wakiso. Kigambibwa nti transformer etuliise n'ekwata omuliro ne gusaasaanira ebyuma bya kasooli byonna. We tutuukidde mu kifo kino ng'abatuuze bakyatoba na muli oguzikiza, wabula nga bagamba nti bagezezzaako okubira poliisi okujja okubayamba naye eruddeyo. Abasuubuzi afiiriddwa ebintu bye bagamba nti bamanyi kyakuzzaako kubanga abadde balina amabanja mu bbanka. Ssentebe w'abasuubuzi bano bamwangiya asabye minisita okubayamba mu kiseera kino nga bbanka tezinnabakolera nti n'obumenyi bw'amateeka bwakweyongera olw'abavubuka abasigadde nga tebalina mirimu. Ne bajja ne tulwana ne tukuzikiza ne tutasobola kusupreadinga kulumba banaffe. Tukuzikidde naye banaffe fakulizo omukaaga zo zisaanyeewo, tewasigadde wadde kimu n'ekimu. Era ono mpisa omulanga gwange eri gavumenti okusingira ddala Prime Minister wa Uganda ne minisitule ekwatibwako ensonga zino z'ebigo tebiraze osobole okuggyawo okutuukirira kuyamba abasuubuzi banaffe. Akulidde mu poliisi ezikiza omuliro Wakadala Ahiasi agambye nti batandise okukola okunoonyeza ekituufu ekyavuddeko omuliro guno. Wakadala akuutidde abazimba amakolero okulekawo amakubo agayisa emmotoka singa bawaguddewo obuzibu nga buno. Gezaako okuzikiza ati situzikizizza naye gwokyezaako ebibanda sitowazi 7 zokka naye tugezaako ne tutaasa ebisigadde. Embeera tevudde ku ki? Embeera eno yonna tuteeberezebwa okuba nga guvudde ku masannyalaze. Okuvuddeko bino byonna.